Kutuloza enkola yandigaziri kwamu. Kuna botula wa mwega vide milioni ya vidi kumulubaka. Kwa kanda katufu kemuteke toku nga vidira msentezi. Swalo ukuli yao. Umanyi ndi mubaka wapali. Era mse ngamba ngamba kutu. Kutupali ya nukia. Ngabu eni. Yafuka tonso. Yafuka rubber stamp. Ya president Museveni. Sikuwa mulundi ogusose. Buli government yenu webe ya galo kuhisa awo, vye isa awo, kwa sabaka baka parliament. Chana kunyo, yorubwa nyuma lwavyo na, abaka baka parliament bakina, dalaba singo kusingira, dalaba nafaba NRA. Chana kutibaba singo vundi. Batu tuwa alira muka yoro yu, netusuwa aliromo, netuwe muki romo. Government ya msebe ni buli weya galo kubba sende za mwe wa msoro. Oba buli weya galo kuhisa awo, chintu chitalisha awo, mfugo lamu. Soka kuwa bani baka baka parliament. Mbili mwetano bali bagalo kujia ekomo kumbwa. Bali bagalo kujia ekomo kubisanja. Baba memba wapadi ya menti. Milioni tano tano. Nivasilika, nivaisao, nivaisao. Juzi bali bagalo kuchusa constitution. Tuji kwa tiko. Bawa wabaka wapadi ya menti. Milioni avili muenda bunyomu. Nange wamu. Haba mkufi. Wazizayo kubate tukwa tasente za chili. Na hira wiki tulichakola. Tumechita wiki. Ebibiwa dewe bitu ebanga deni nyo ulumunga zero fisho ulanga zita wansu wa meza. Mumbera yemu, tesawa de milioni jasi ya bidi vivawa dewe vabaka bapari ya meni. Wabula supplementary budget esuka bilioni bisatu ya isidua. Umono mwemuli sente guji umuza atema atema kubanga chanaku nyo chukule mbeze kwe Uganda wano. Mumbera eyo kunyegiriziwa ate boi walaba opportunity, walaba umukisa, ugokupa. Kare no mungeri eyo, boi batu waisa osebe. Na ye, Museveni nkola ye, ye ya mastering echo kufula abantu bonna ekyuma ekitoola omuliro. Nti bilioni bisatu ezijibwayo nga bayagala zikozesa okuddisa abantu oboolyawo okusala amagezi galondebwa nate newankubadde nseri mu katubagiro alina kisiga babaka ba paliamenti. So newankubadde ndi mubaka wa paliamenti. Neesamba enkola eyo ey'obubbi, obwo bubbi eyo yabadde enguzi. Kubanga bubawa babaka ba parliament buli omu milioni abiri abiri buli omu mwaguzingako. Sente naziganye ne bananga basinga baziganye bawonereko zake nabala ko abamba zikiriza. Kuba ekyo kikyamu tetusobola kubanga tukiikirira abantu. Ate ne tutandika banyagulula mu sente. Gavumenti yaffe erina okuswalako. Kubanga oli mu kuyita abantu bakuŋŋaanye obuyambi. Ate kati oli mu kugaba nguzi ya milioni abiri abiri. Ekyo kikyamu, ekyo tetukkiriziganya nakyo, ekyo kya buswavu. Naye era njagala kijjukize bannayuganda bonna tubeera tubagamba buli lunaku. Nti buli w'ogenda okulonda, omuntu gw'osindisa okulonda okukiikirira, making sure mukozi wo si bosi wo. Nga bannayuganda basinga ye kasumu wa kiro ya sukaali, kati ababaka abamu balowooza gy'ebifo byabwe baagula bigule. Then baddembe okukola ki? Okugyayo nsimbi zaabwe n'okukola byonna byonna. Ababaka abasinga tebakiikirira abantu, bakiikirira mbuto zaabwe. So njagala ekyo n'ebirala bingi nnyo bijjukize bannayuganda bannaffe nti bwe tugenda okulonda tuba tetugenze mu byakusaaga, tuba tugenze kusalawo obikwata ku bulamu bwaffe. Nabagambye tebaziteeka ku akawunti yange, nabawandiikidda naye bwe banazizaako, bwe banazisaako era ngenda kulagira banka yange. Zizeyo kubanze sigenda kwata sente zanguzi. Manyi nti tuli mu bwetaavu bungi nnyo era tukola akaweefube yenna yina asoboka. Njagala okwebaza mu nkozesa omukisa guno okwebaza bannaffe abatudduukirira abasonda sente zaabwe wano Uganda n'okwetoolola amawanga ne tusobola okudduukirira bannaffe era tusobola okuŋŋaanya sente ezo mu bantu. Ng'ate sente zirina okugenda mu kuwongera allowances mu basawo baffe, sente zirina okugula protective gear abasawo baffe babeere bulungi, sente zirina okutereeza amalwaliro ate nga tuzigabana mu bantu. Thank you.